قال المصنف رحمة الله عليه رحمة واسعة: باب القراءة في الصلاة. باب القراءة في الصلاة. ومريانغو وكتلغا كتنو كبانغا إبيمو كبسومي ومصلاة غبيو وتكي دوابو تيكوا تونا كبيئكا وتكيندو وكلغا كيكنا نتملمو يبيري واجيبو ملمو يبيري سنة ملمو يبيري شروط غاكوا كوليزو. نعم. عن عبادة بن الصامت رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب. عن عبادة بن الصامت رضي الله عنه قال أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب. عبادة بن صامت الأنصاري أو أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم ومدينة أين مغاندا و بمت أوس بن صامت بن نبى تتم بصحاب تتم نينغا بمدينة. أوس بن صامت يسبب النزول يسورة مجادلة: قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما. سورة مجادلة يقول لكم سنغا زابا فومبو غبفني وتكانيا مغاندا و عبادة بن صامت ويتا أوس بن صامت. أوس بن صامت يسبب النزول ياليكو إنسونغا ezasisa essuula eyo. Naye kati atuli mu maaso wano ye muganda we era ye mukulu we Ubada bin Samit mulwanyi entalo zonna yazirimu ne Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Aguddewo ne hadithi egamba nti Nabi atugamba sallallahu alayhi wa sallama tewaliyo swala eyinza kubeera ntuufu okuggyako nga musomeddwamu al-Fatiha: la salata لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب. تفني الصلاة تلي لنا الصلاة كستم بلما الفاتحة يتمي بفاتحة الكتاب كبانا يقوله القرآن يقوله قرآن الكريم الفاتحة يتاندك قرآن الكريم اينا من يمانجي نغا أم القرآن أم الكتاب نغا الحمد nga arruqya nga as-sala bulirinya lirina ensonga lwaki. Umul kitab mama w'ekitabu kubanga yakitandika. Fatihatul kitab yegula w'ekitabu. Suratu sala esula y'essala kubanga buliraaka tugisoma buli sala oba ya mufu oba ya nkuba oba yaki. Al-fatiha ibam الحمد سورة الحمد كبانغا تانيكا نيشي جامبو الحمد الرقية كبانغا الدقالة الرقية اشتغيزة بجانجابي الرقية اشتغيزة بجانجابي وابو بجانج الراقي يمجانجابي وقيل من راق والتفت الساق بالساق وقيل من راق omuntu waffe ng'ali mu mbeera enzibu asigaddeko ekikuba mukono ababeerawo babuuza wano waliwo omujjanjabi wano ne manyi by'ekijjanjabi tujjewo omujjanjabi waqila man raq ani mujjanjabi kubanga rukuya kigeza kujjanjaba wano waffe ekigambo rukuya asiro kyogera buli omu ategera by'otegeeza fe waffe kyajja nga kigeza arukuya ashare wano waffe idabuzo manyi musimi wa rukuya tuinza kubuza nti tugende mu lago ba musambya ninga rukuya kigeza bujanjabi okujja ko nga kize nti arukuya ashare obujanjabi obusilamu awo tunonyo wa taba wa matatu lushayatin ala mulki sulaiman bama kafara sulaiman walakin ash-shayatin kafaru. Al-Fatiha mugamu kumanyagayo arukuya. Eno qissa
erinnya lyessuula eyo liva mu kisa eyabasahaba ridwanullahi ajmain abaali batambula mu ddungu ne babula nga tamanyi gye balaga naye ne babeerezaamu nga balina essuubi kyebaoboolyawo banaalaba gye balaga mu kubeerezaamu bajja bagwa mu katawuni naye ng'obudde buwungedde ate nga bali mu winta bwe batuka mu bantu bakatawuni ne bababuuza nti bwe tuba tugenda egindi tukwata wa ng'ate muli wala nnyo ate nomukimyeyoki nga mugenda gindi kale mutuyambe tusuleko wano nga bwe buzibye enkya tujja kweyongerayo ti aa fe situbamanyi bwemubeera agatemu bwemubeera ababbi teri akkirizibwa kusula wano mutuviire mutambule mugende tebaali basiraamu ne babegayirira babasuze baagaana kale ne bagaana nti wakigaanye mutuwe ku muliro bwe tunaatuuka eyo mu maaso tukume ekyoto obudde mbula bunnyogoga teri abawa muliro muve wano byonna baabibamma ne bakwata ekkubo ne amiri waabwe ne beeyongerayo naye fabaatu qariban minhum nga omanyi ensula ensi z'omu ddungu tebaasula wala nnyo n'akatawuni ne batetenkanya ne bakola ekyoto naye ng'abantu b'omu katawuni babalengera nti abasajja be mwagobye baagumbye wa wali be basuze fabaatu qariban minhum baasula kumpi n'akaalo mutumbi faludiga sayidu lqaum eyali akulira ekyalo ekyo yabojebwa ekiwuka eky'omutawana ne baleeta eddagala ne baleeta abajjanjabi ng'abimba ejjovu akankana abasawo bonna ne baggwayo nga teriiki amagezi ne gabeesiba mukama waffe embeera sinnungi kati omu nabagamba nti basajja bali betwagobye muyinza okumuli mu raqi kubanga buli mubeera abantu 87 professional zibamu ez'enjawulo abasajja betwagobye muyinza okumulimu amanyi obujjanjabi tugendeyo bano babali ku kyoto kyabwe bali awo ngaabantu batuuse tibanaye munaatusonyiwa twabagobye ku kyalo twabemya omuliro nti naye tulina obuzibu mukama waffe alina problem bweti ne bweti ne bweti amiru safari ng'ayitayo bavuga babiri basatu mujye mumperekere ng'atuukawo ng'amukwatako ng'asoma alfatiha emirundi 7 yali akankanira ku supiidi buli mulundi yagendanga asala supiidi paka yatereera bwejaggwayo 7 n'atuula nababuuza nti ate ono tioyo mugenyi yakujjanjabye yali musajja mulunzi naggagga alina ebiraalo n'agaa nti embuzi zange mu faamu mugiyuzeemu wakati muwe bano abanzijanjabi bimubadde byabalemye faamu yange twabulizeemu wakati muweku bano haafu nzisigaze haafu kyokka waliyo abasahaba yali mu kintu kimu nti embuzi zino ziri halaali zino kweri tetulya haramu era tujja kumala tuzigobe mpaka madiina bwe tunaatuuka e madiina tubuuze omukulu sallallahu alaihi wasallama nga bagoba mbuzi zaabwe bwe baatuuka e madiina ne bamunyonnyola sallallahu alaihi wasallama amiru safari yamubuuza nti wama adiraaka annaha rukuya wategeera ddi ti alfatiha bujjanjabi wategeera otya nti alfatiha bujjanjabi amakulu kyebakoze kituufu alfatiha ejjanjaba biidhinihi tabaraka ekyokubiri embuzi baali balina nyingi bwemuba mugabana ewaba akafise nange mumpe mpute ku supu amakulu ziri kiki halal kuba nabbi talya haramu taimu yokugabana embuzi bwe ziba waliwo akamansusemansusa awo nange mumperezeeko ekyekuiga ekiri mu kisa eyo okujjanjaba okwarukuya ey'obusiraamu tekuliko nzikiriza kubanga abaabekibiina abekyalo ekyo tekwaliko wala ilaha illallah nogu tekwaliko wala ilaha illallah nogu bonna baali basajja bakiriko ekyokubiri omuntu bakuyisa obubi tumwesasuza
mwatu kubye kucharu cha mwe ati munonya musawo mugende mukafiremu muke nyinyi mwatu gobi nitubasiba no mudule mutumma kati biba tabuki date mujja mufukamira omukiza takula bwati bandi wede baganti ehe ndoja kati mukitapi kamuyige aha tuachi nyegana oyigato mukiriza ali konkola ya salaf salihin bume gatokola ki kubanga wali mazo kumega mwatu gobye mwatu nyo omuliro kali ati muze mtu egayirira ati tubagasiza mukiza watu wabera so si obuda wefula vumbi kali toze mureke waye ifude vumbi yeye ifude gwe toli vumbi mukiza tabira vumbi nam yeye ade ifude vumbi nakati abachaji iyo kisa elimu ebintu byokuyiga bingi naye mu byo wama adiraka annaha ruqya wategero kyanti ine sura kujanjabi kati al-fatiha era mu byo ku bintu byenjawulo bobo yine wakuluma n'okwatawo n'osoma emirundi musanvu biibinihi tabaraka watala wawona kati embaga bweri omanyiwo bakube simu mwatu ganti bw'okwatawo n'okuluma n'osoma emirundi musanvu wawona nzi wallahi nsumi n'omunana kumi tewali njawulo yaqini yaqini ya fesintuf yaqini ya fe al-yaqin nzikiriza ya kikacha waguru kati ebiseera ebisinga asukagezesaako bino nagezesa bii naga nti wai kangire kange nawuli baganda alifati kangire angeza agezaako nakwatawo nasoma emirundi musanvu ngeye kenyini iteyekkiririzaamu oluusi n'ebyonono ne byetwebagala bali abasajja bakulanga ebyo amalako emyaka n'emyaka ng'agezezaako okulwanako mu byonono ffe n'olunaku teruwera ate ebyo byonna byonna bitukosa bali abasajja balinanga yaqini la salata liman lam yaqra bifatihati lkitaabi essalata etuuka nga tusomya alfatiha buliraaka kyategeeza so si alfatiha mulundi gumu gwokka ewala mulakenda nebwogireka eraaka zonna oba essula ya laaka nnya zonna zirina okubamu alfatiha mpaji ekyo kimu ekyokubiri haditha eriko ebigambo byabanyi bingi nebino wammanga byebikulu لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب أمني بتجيز أنت يا ليا جنبا أسالة نيمة مصلى زكاة ما نقد ظهر نعصري أوفي راكا إذا قبل الصلاة زور واتو غير راكا بدي إذا سنبا يكو يشا نيراكا مو سنبا يكو مغربي وينوس مال فاتحة سو سينغا تي إمام واسوما ناو واسوما إمام بابا واسوما غسيريكا وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا إِلَيْهِ وَأَنْصِتُوا وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنْصِتُوا فِي الصَّلَاةِ أي يلي تكزم الصلاة إمام بابا اسم القرآن مصلاة مجهود لزه أي آية تكزم القرآن يوم الصلاة إلا بفون زبا سنجاب تكزم القرآن اسم بابا مصلاة Imam baba soma musalizo olwatu uliriza tusoma eno hadithi yetegeeza musala ezakaama obanga oli wekka kyekigambo ekisinga okubeera ekinywevu era n'obujulizi obusinga bulaga ekyo kubanga waliwo hadithi endala mu bulugu maram nabbi yababuuza nti laallakum taqra'uuna waraa al imam malayika nammwe musoma nga ate imaamu asoma ne bamugamba nti naamu nabagaana nimuulize imaamu wamme ng'asoma mufune taladhudhu ekiwomereza kya Qur'an n'amakulu n'eddoboozi erijjudde eggono n'akawoowo kyekigambo ekisinga okuba ekinywevu mu hadithi eno naamu